amawulire ganaku amawulire tegawomya nakabululu era ngenda kutandika n'ogamba nti kitalo nnyo nnyini ddala omwami Nsumba Davis Katogo Muwanga ngono ye tata wa munankyuka kyuka Fred Kajubi Lumbuye yavudde mu bulamu bw'enseno olunaku lw'eggulo. Ebyo n'ebirala byenza okubeera ng'ate nkutuusaako ku mukutu Vic Exclusive agange bampita wansale kejol. Video yo gimpereka like kigiyambeko okubeera nga etuukaneko erina gwe tanaba kuba ng'ate etuukako. Gwatana bakutoyingako mu butongole nkusaba nti subscribing akada kanzire mu kigambo personalize okateke mu all kigenda kubanga kikuyambako kuberanga ofuna embozi za fezo na zetwatadeyo gwe na aina ebizibu ebyenjawulo nkugamba bugambi nti genda ewa haji miti namba yeweri ku screen yao ogenda kuberanga ati uyambiwa ku nsonga ezimu gwe na aina omwana ngo yagala asome bulungi okuva ku nasale paka ku primary nesomero lirimo baliita brain train lisangibwa mchinawa Kampala ne namba ze simu nazo wezi yao ku screen osobola kuberanga ate omukonako oba okona ku director w'essomero lino basaliz zoba zirina omwana environment mwasomera walungi ate n'abasomesa bakugu buli kimu kigenda kubeera nga kikutambulira bulungi gwe wenna ayagala ogenda ku kisaawe entebe otukire mu budde enyonyereme kuleka oba gwe wenna ayagala okubeera ngova ku kisaawe ky'entebe okoma ogenda mu kitundu ky'eggwanga Uganda kyonna kugamba bugambi nti genda wekwate bannaffe aba Asha kama airport pickup bagenda kubeera nga bakutambuza bulungi besigwa buli kimu bakikola bulungi kakati nzize agange bampita wansale kejo ntudde okulwa munnange Viki atasobodde kubeerawo okukutuusaako nsonga nga bwe zitambula naye nkakasa maasawo agenda kubeera ng'ate akutuusaako updates ez'enjawulo. Amawulire ge twafunye olunaku olw'eggulo gabadde si malungi ate abamu babali tebannaba kubeera nga bagakakasa naffe olunaku lw'eggulo lwe twasobodde kubeera nga tugakutuusaako olw'ensonga nti twabadde tetunnaba kubeera nga tukakasa nsonga eno. Jjukira twakusuubiza okubeera nga tukutuusangako amawulire agesigika amawulire agetegerezeddwa obulungi amawulire agasengejeddwa obulungi twalabye amawulire gano nga gasansana naye nga emikutu kwe gaita tegikakasiddwa bulungi naye ate kyamaze okubeera nga kikakasibwa nti wa munankyuka kyuka omwami Fred Kajubi Lumbuye yavudde mu bulamu bw'enseno. Omwami gwe twogerako yafudde bamuyita Nsumba Davis Muwanga Katogo ng'abadde awangalira ku kitundu kye bayita Nakirebe Nakirebe Kagaba ku Masaka Road nga gy'abadde awangalira. Omwami ono amaze ebbanga ng'ajjanjabibwa saidi zaawo eruzira era uyavudde mu bulamu bw'enseno omulambo gwe ne baguggyawo ne bagutwala mu maka ge e Nakirebe we yasuze ate olunaku olwaleero okusinza ku getufu na galaga nti agenda kubeera nga ajjibwawo atwalibwe emitiana ku kyalo bakiyita Kiwambya Tanda mu constituency ndoza ya omubaka zake Francis zake Butebi je bagenda okubeera nga ate bazika tata wa Fred Kajubi Lumbuye naye ate ekyennaku ekiriwo nti Fred Kajubi Lumbuye munankyuka kyuka tija tichawo gwewe na andaba tagenda kubeera nga ate asobola kuzika ku kitaawe olw'ensonga nti Fred Lumbuye yatekebwako w'omulabirako mukwate ewatuukira mu ggwanga Uganda agenda kubeera ng'ate akwatibwa so tagenda kusobola kubeerawo kuziika ku taata we Nsumba osobola okuteeberezaamu n'olaba obulumi omwami ono Fred Kajubi Lumbuye bwalimu akadde kano ku lwa taata we. Taata wa Fred Lumbuye okusinziira ku interview gye yakola ne mwami awa munamawulire Ibrahim Kasa kiragira ddala nti taata ono yali ayagala nnyo mutabani we Fred Kajubi Lumbuye era nga kimuluma okubeera nti omwana we ali ku mawanga tasobola kubeera nga ate akomawo mu ggwanga Uganda oba kuno okwawo bwe kwazaalibwa. Mu mwaka gwa 2022 mugumu mwami Fred Kajubi Lumbuye yabulako
abamu ne batandika okugamba nti yeewambye government nevaayo netegeeza minister Okero Oliem yavaayo n'ategeeza nti Fred Kajubi Lumbuye gyali era agenda kubeera nga alabikako mu kooti akadde kona awa akadde kanabira nga katusa akatufu naye ate twalinda Fred Kajubi Lumbuye era abamu ne babeera nga tebakimanyi nti oba kitufu mu ggwanga baamuleeta n'abamu ne bagambako nti baamuleeta nga mugugu nti baamuleetera mu munyonyi zino ezitika emigugu ne bamuyingiza eggwanga Uganda. Abamu ne bagamba Fred Kajubi Lumbuye yeewambye, abamu ne bagamba nti ate na polisi yetaki bebamulina naye ate ebbanga lyayitawo ne tuddamu okulaba ku Fred Kajubi Lumbuye nga bw'omwetegereza oyinza okubeera nga tomutegera kubanga ali akuzizza amalevu ate nga y'omu ku bantu abatamanyiddwa kubeera nga balina amalevu nga kiragira ddala nti gy'abadde abadde alina gye yakuumirwa nga tasobola kubeera nga ye mwennyini asobola okwerongoosa oba okubeera nga abeera mu kifaananyi ekituufu kyateekeddwa okubeeramu ekituufu ekyasse Tata wa Fred Kajubi Lumbuye tetunaba kubeera nga tukikonfaminga naye tunaba nga tukifunye nakyo tukukakasa era tukusuubiza okubeera nga tukikutuusaako. Ensonga ziri bwe zaaliwo nga Fred Kajubi Lumbuye abuze Tata ono yavaayo n'agamba nti ayagala alabe ku mutabanyi we oba ayagala ayogere ne mutabanyi we akakase ekituufu kiki ekigendera ddala mu maaso kubanga ng'omuzadde ogw'obuzadde gwali gumuluma ng'awulira nti omwana we omusango gwe yazza gwakulya mu nsi ye lukwe oba yazza omusango ogwanaggomola okubeera nga agezaako okutyoboola gavumenti eriko kosa n'okubeera nga agisaamu olugaayu. Yavaayo n'agamba nti yeetaaga alabe ku mwana we mukadde ke kamu muzeeno yategeeza nti ye atambulira mu kutya era yeekwekanako ng'alowooza nti oboolyawo ekyagala okutwala mutabanyi we naye kisobola okubeera nga kimutwaliramu era ng'agamba nti yeekweka tayagala kubeera nga alabikako oboolyawo naye bayinza okumuyisa mu mbeera emu kubanga munnaye ekituuka ku mwana n'omuzadde naye kimutwaliramu ate kituuka ku muzadde n'omwana naye kimutwaliramu naye nga twongera okugumya Fred Kajubi Lumbuye olw'okuvirwako muzeeyi we omanyi omuzadde tagulwa omuzadde tazikawo singa abavudde mu bulamu bw'ensi tukusaba akugumye mu mbeera eyo gy'olimu togenda nakubeera nga osobola kubeerawo in person oziike ku muzeeyi wo eyakuzaala. Nyongera okwongera okutegeeza nti muzeeyi bagenda kubeera nga bamuziika gye bayita Kiwambya Tanda Mityana Road mu constituency ya Honorable Francis Zake gye bagenda okubeera nga bamuziika olunaku olwaleero. Aganga bampita wansaleke gy'omukutu kwoli baguyita Vicky Exclusive tukwebaza gwe wena eyasubscribinga. Atana bakubeera nga osubscribinga ngamba nti kola kyekimu subscribe akadaka nzire mpasonizo kateke mu all osobola okubanga ofuna notification zaffe ez'enjawulo computer kutabyo ogenda kubeera nga buli kimu okifuna bulungi nnyo. Gwe wena alina ebizibu eby'enjawulo nyongera okujjukiza Haji Miti mukugu mu nsonga eziremye gwe nina bisiraani nsubizibwa siweebwa emirimu giganye obufumbo buganye ekyeyo kiganye baba mama ampisa bubi gwe mukubire ku simu jola ba ku screen yo agenda kubeera nga akulombera duwanga sinzi de jali yonna ate mukama agenda kubeera nga awulira buli kimu kiterere ddala. Gwewe nayo n'omwana gweyagala okubeera nga osomesa okuva ku nursery paka ku primary 7 nkugamba nti esomero bayita brain train basangibwa kinawa wano mu Kampala omwana enjigiriza jafuna gwe mwennyini omuzadde ogenda kubeera nga osiima omanyi abazadde abamu musomesa abaana n'ogamba nti omwana wange asomye naye ate nkusuubiza ku nsomesa bano gye basomesa ogenda kutuuka ogambe nti abasomesa kambawe ya kasimo olw'okuba nti ensomesa yaabwe yo ya ddala ebisulo bya ddala omwana
Omwana alabirirwa bulungi okulya kulungi abasomesa bo batendeke ekimala nkugamba nti banonyeko buli kimu kigenda kubeera nga ate kitambula bulungi ashakama airport pickup bakugumu kubeera nga bakutambuza okuva ku kisaawe Entebbe n'okutuusa yonna gyolaga mu kitundu ky'eggwanga Uganda kosa nawe ayagala ogenda Entebbe ku airport ng'oyagala tukira mu budde basobola okubeera nga ate bakutuusa bulungi nnyo motoka zaabwe zirimu ne wifi oba giyite walfari buli kimu kibeerako obeera muzuo osobola n'okugenda ng'oli live n'olaga bwanuk bantoni n'olaga abo bonnabona abaali bagamba nti kijja kubeera nti ate kyatuukiridde n'otambula bulungi nga bw'obalaga bw'obalumya mu asha kama airport pickup bakikola bulungi. Gange bampita wansale kejo okulwa mundange vika atasobodde kubeera wa kadde kano naye nga nkusuubiza nti maasa wagenda kujja asobola okubanga akutuusaako emboozi oba updates ez'enjawulo. Ngamba kimu nti akume atakumira mpera paka nga tusisinkanye mu updates eziddako. Omwami Fred Kajubi Lumbuye tukusaba mukama Katonda akugumye namwe bananchuka chuka nkimanyi guno muggo munene tubasaba mukama abagumye muli kimu kisolo kubera nga te kitambula bulungi. Nze wansalike jol yo balanced nigga mweraba.